Ombaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Mubende ayisa olukiiko lw'abatuuze abalinanye ennimiro y'emmwanyi ey'e Kaweeri olumudibiridde olumu lw'abatuuze okugaana okulugendamu nga balumiriza nti gavumenti yali emabega w'ekikolwa kino eky'okubagoba ku ttaka lyabwe nga tabasasuddwa wadde omunwe gw'ennusu. Okusinziira ku batuuze abadde batasalekako musaale balumiriza abakampuni ya Kaweeri okubonoonera ebintu byabwe ate ne batasasulwa. Ekiseera bwe kyatuuka ne tusigala nga buli muntu takyalina na kyakulya. Era kati wenjogerera tetulina kantu, tetulina bintu kubanga twabigibwamu. Faamu gye tulaba ey'emmwanyi tewaliwo kintu kyonna ekyatusasulwa nti oba kyali kiguzi kya bibanja byaffe oba ebintu byaffe byayonoonebwa. Biri gumu nga wajja abasajja nti tukugoba tukolaki ettaka lino lyaffe. Nze ninkyewuunya nnyo kyesasooka kuwulira mu lubereberye nga RDC Katamba aze n'ebbugumu bagamuteeka okuvaamu. Bwenalabira okujja okungoba ne bookya amayumba gange gonna ge nali nina ekiyungu nataasa bwana bwange obulamu bwe tebabatta naye nga abatugoba majje mu kifo ky'okujja tese nabo batusasula ensimbi majje ge gatugobanga. Omubaka wa gavumenti abadde ayisa abatuuze abanjulire ensala empya ezava mu alipoota eyakolebwa abapunta gye buvuddeko. Kinajjukira nti mu mwaka 2011 abantu abasoba mu 2,000 okuva ku byalo okuli Kitemba, Kagunguli, Kitonkonya, Kyawatuba n'ebirala bagobwa ku ttaka oluvannyuma lwa gavumenti okuliwa abasiga nsimbi balimireko emmwanyi kyokka nga bagamba tebasasulwa. Bwe twali tugenda okukola omulimu guno twatuula wano mu Kaweeri Coffee. Olwaleero nga batubuulira ebyava mu mulimu ogwakolebwa batutwala mu mayiro 2. Oba walimu amagezi. Kweka mulimu abantu Museveni batadde mu ggwanga muno nga bakola ebintu eby'obutaliiyo. Nze nakubagamba omwana wange ne bamuwa obwa RDC muteega ne mukubba essasi ne mutta. Kubanga ogwo gwe mulimu gw'abasirisi abawedde emirimu mu Uganda wano. It was agreed that the survey be made so that we can establish the boundaries and we have this problem sorted out. So the purpose of why I have come, Chairman LC3, is to bring this report and give it to you. Abakungu ba Kaweeri bagamba nti alipoota ebayambye okuzuula amazima nti ate tewali ttaka lya muntu yenna lyabibwa kampuni eno era baganyina okuba ku kiboogera nga bagamba nti tebalina kusasula muntu yenna okuggyako Uganda Investment Authority yeyina okusasulwa kubanga yalina obwannannyini ku ttaka lino. Omulimu ogw'okunzizaayo si byakusaba si mukama wange nze bye